abave mu kuloota emisana ekyo tekijja kusoboka. Okuyiwayiwa ssente z'omuwi w'omusolo n'okukolokota abakulembeze abamu olw'okwezibika ekyo gye mu miro byefuza emikutu gye mukwanira wala ensangi zino. Mukankwanike akutte abanja ebirowoozo nga booleka ennyaafa mu bakulembeze. Munera mwe mutambulira n'olutalo kafungula nkete wakati wa myuka president wa NUP mu Buganda Mathias Mpoga Nsamba n'ekibiina kye kimulumiriza okwezza ssente z'omuwi w'omusolo obukadde 5 ezaamuweebwa ng'ekyo gye mu miro. Naye munnabyabufuzi Kayingo, retired Canada Dr. Kizza, Besigye, olutalo luno alulabanga kumalabya mu bulago era akikkaatiriza nti National Unity Platform terina mbavu kumala obulyake n'enguzi ebifumbekedde mu ssetteeserezo wa Uganda. NUP has no capacity to deal with the corruption in the parliament. It has no capacity. Because as I have said, that is a whole system of corruption. It's the whole, it will eventually engulf the party itself. Besigye agamba nti NUP bwena alemere nnyo ku nsonga eno yandirugenderamu ng'ebibiina ebyagisooka kubanga terina njawulo nnyo mu nzannya y'ebyobufuzi ezesuula ebibiina ebirala. Era ebibiina byonna ku nkomerero bijja kusinkana ekizibu ekizze kitta ebibiina ebirala byonna. Kyatandikira ku UPC, ekibiina ekyasooka ekyakukulembera Uganda Kiwambe. Nebidda mu DP, ekibiina ekyokubiri ekyakulembera Uganda Kiwambe. Nebidda mu FDC eri mu Buwambe. Ne NUP ebisebiri nayo bijja kujiyingirira. Besigye alayidde okufiira mu kitooke kya Gonja nga n'obukuba butonyerera nti ebina by'ebyobufuzi byonna kebiddukanyizibwa ku ssente ziva mu gavumenti kaziba wakubatambulizanga ku ntoli ze nga singa tebatema mpenda kumwita kuluzaako bakyakootakoota mu gaalumonde. Ssente zonna mu ggwanga mwami Museveni yazifuga tujja kutegeera nti nezigenda mu bibiina zonna ssente ze yazifuga. Era ebibiina bwe bitandika okukola byatayagala ajja kusiba taapu okutuusa webikola kyayagala. Ekyo ekintu ekyo ekya okwenunula ku ssente kye kimu ku binaatujja mu buwambe bwe tulimu. Tuzimba amakubo agaffe ne bwe tuba nga tusazeewo nti tukozese n'ekkubo eryakalulu tuyina kuliyingira nga tuyina ebigendererwa bya njawulo n'enkola ya njawulo mwe tubiyitiza. Josephine Makumbi Motoi, NBS, Amasengeje.